nkozesa ya teknolojia mulungi ddala era tuwongera okwebaza abateesiteesi mwenna mwennanga mwe muli n'ekibiina kya ggwanga mujje Midwest America olw'okwolesebwa okwo enkozesa y'ebyo ebitubuulirirwa mu bigambo ne mu mawulire oba amagezi agatuweebwa ne tekinologiya mu nsangi zino byonna bikulu nnyo kyokka tusaana okubikwata n'obwegendereza bwe tubyeyambisa obulungi tusobola okufunamu enkulaakulana kyokka bwe tubikozesa obubi bisobola okutuviirako obulabe n'okwennyika ffekka mu ddubi abalabe ba Buganda bangi beeyambisizza nnyo emitimbagano okutyobola ekitiibwa kya Buganda tufube nnyo obutabawa mwagaanya kubanga waliwo ate abamu muffe Abaganda abaseesa mwebyo abalabe bye batambuza njagala okwebaza omubaka Dick Luzzi Kakande n'ababaka abalala mwenna abeetabye mu kaweefube w'enteekateeka zonna ez'obwakabaka twebaza nnyo olukiiko lwa BBNAS olw'okuwagiranga bulijjo enteekateeka ababaka ba Kabaka ze baba babatuusaako tubeebaza amakula bye muweereza embuga n'ebirala byonna bye mukola ku lw'okukulaakulanya gavumenti ya Kabaka n'abantu baffe mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda abakuume. Thank you.